Ekibitu 221. Are you ready? Ekibitu kya Radio Buddu nga bw'eri enkola yaffe ya bulijjo ono ku Radio Buddu. Ekibitu abeera sizoni ya kugaba anti kati olwo tulumbya tawuni ku tawuni, kyalo ku kyalo, sena ku senta okuddisa ku bantu baffe, era nga babodaboda mwemulidde empanga. Kati gwe tulindirire mu kitundu kyo w'olabira emmotoka yaffe ya Radio Buddu mu kitundu kyo gigoberere paka ku ssundiro ly'amafuta eriri mu kitundu, olwo weewangulira amafuta ag'obwereere. Ab'ekaliso kyotera Lakai n'Ekibaale mutulindirire nga 6 Desemba, ate mu ab'Embirizi Kyaza nga mutulindirire nga 8, ab'Ebukomansi, Sembabule, Matete n'Emisanvu mutulindirire nga 10, ate mu ab'Ematanga, Mpugwe, Lukaya, Kyamulibwa, Kalungu mutulindirire nga 13. Olwo ate ngenda ku somezi 17 mwezi ogw'Okumi-n'ebiri tukyankanye ekibuga Masaka, Nyendo, Kimanya n'ekyabakuza. Kakale eno kwate ennaku z'omwezi tujja mu kitundu kyo, olwo weewangulye amafuta ga pikipiki ag'obwereere, era nga tujja na kugaba t-shirts za Radio Buddu eri abantu ab'enjawulo. Ekibitu 221 ku lw'enkolagana etajjulukuka. naye mukkirize muli bangi tetusobola kukama live katukola promotion, tugenda kuwaako abantu abatono buli bumu tegereza, naye bw'oba tofunye ekirala kijja kujja n'abakolezi naye sanyukirako munaakoze afunye kubanga mugamba oli abo ekyakayambagana tukanyiza Stika kweli cameraman. Watuenda kwenye t-shirt na Abdurashid. Aha oli waawa? Beeridde Kigenya Kyotera. Wawulidde otya okujja wano? Mpulira essanyu lingi nnyo lwe promotion eriwo. Wagitegedde otya promotion? Nagitegeddeko oluvannyuma lw'okuwulira nga balanga ku radio. Era nga bwe byabadde bwe nawulidde era n'essanyu lye mpulira. N'ogoba emmotoka? Nengoba emmotoka okuva e Kigenya paka weesibidde ku mafuta. Kati amafuta ofunye? Amafuta avunidde ddala mbuuyi. Gikoleeze tuwulire, gikoleeze. Ate ogiwulira? Kakati ekibitu wakitegedde? Kigenda kubeera ogenda kirabirawa? Ku Facebook onoonya ki? Onoonya Radio Buddu nga 18 Desemba. Kale nga 18 Desemba kubeera mu kibitu kya Radio Buddu ono Ssenyonyi bodaboda erungugu banaye tweyanzanya ba Radio Buddu gwe mukoze mu babodaboda batuwadde amafuta mwegali mu piki, batuwadde stickers zizadde ku piki zaffe, batuwadde t-shirt, era kirabika nga tunyumye bulungi. Tugera ku mutimbagano ku Facebook osachinga Radio Buddu n'olaba ekibitu bulungi nnyo, nosooka n'olayikinga bulungi n'obeera kiriya n'obanga kwetuli. Tweyanza nnyo, tweyanza. Amanyani Ssenyonyi bodaboda Lumbuku. Oli waawa? Ndi w'e Lumbuku. Baasi.